Obubenje bw'okunguudo bweyongedde nnyo ensangi zino nga bannayuganda beetegekera ssekukkulu. Okusinziira ku poliisi y'ebidduka, abantu 83 we baafiira mu bubenje obusukka 300 obwagwa wiiki ewedde, ng'olunaku olw'eggulo omubaka w'essetere Patrick Okabi yafiiridde mu kabenje mu disitulikiti y'e Budaka. Kati Minisita w'ebyentambula ng'erwamu ne poliisi y'ebidduka balumye n'ogw'engulu okulaba nga bakendeeza obubenje buno. Bano bayisizza ebiragiro by'okukwata abasangibwa nga bamenya amateeka g'okunguudo mu kifo ky'okubaweesa engassi nga bwegubadde ennyo. Minisita yange ne poliisi tujja kunoonyereza era twatandise dda okunoonyereza obubenje obwo bwavudde, naye obumu bwavudde ku nvuga mbi. Ku gimu ku misango gy'okunguudo egitunuuliddwa kuliko ogw'okuvuga ng'otamidde, okwogerera ku ssimu ng'ovuga, okuvuga nga tolina pamiti, okuvuga endiima esukiridde, okuvuga pikipiki nga tolina elementi, okusala mu layini y'ebidduka ebirala ebiva oluuyi olulala n'ebirala. Abantu abanaasangibwa nga bakoze ebisobyo ebinene ebikwata ku buzibu amateeka obukwata ku bidduka bajja kutwalibwa mu kkooti. Ate waliwo ekiyinza okubaawo nti n'abalamuzi nabo kati nabo bagenze mu Christmas. Kati bwe banaakuteeka mu kaduukulu okulindirira kkooti, oyinza okugenda mu kkooti ng'ennaku enkulu ziwedde. Buli muntu yenna akomba kabisi, n'odda ku steering togenda tuukaka. Bagenda kusigaza, bakusibe. Buli muntu yenna atafunanga ku permit oba driving license ng'oli ku kkubo togenda genda ka. Adumira poliisi ebidduka Lawrence Nwabine agamba ebikwekweto by'okunguudo zonna zimwasanjala byakukwasaganyizibwa ku kitebe kya traffic. Will be handled by a central command and I will take charge of all those traffic violations. I will ensure that they will be handled firmly. We shall not hesitate to arrest, detain, and take those offenders to courts of law. Ebiseera bingi emmotoka ezimu zifiira ku kkubo olw'obuzibu obutali bumu. Poliisi ebidduka egamba kyabuwazze okubeera n'akapande kakamyanso oba reflector k'oteeka emabega ne mu maaso w'ekidduka okulabula abalala. Buli muntu avuga ekidduka olina okuba ne triangle reflector mu mmotoka yo ne reflector emabega w'emmotoka yo. Bw'oba tobiina n'okwatibwa ku kkubo, bakuwa ekipapula eky'engassi eky'oku kkubo kya 10,000. Minisita Katumba Wamala era yayogedde ne ku ky'okwongeza ebisale by'entambula. Abantu temubaleega bisale. Okusooka mwenna mumanyi buli omu abadde mu ekonomi. Temuli mu ekonomi? Ffenna tuli mu ki? Mu ekonomi. Ffenna tunyiga kimu. Kaakati abantu temubaleega ki? Bisale. Kirowoozebwa nti singa bino byonna binaba bikoleddwa kyakuyambako okukendeeza ku bubenje. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.